lrt akyekumiddeku mukutu ogwa point media ugi tukwebaza nnyo omulimu gwokukola gwamaanyi genda umaaso bare ngaosabscribe nga likinga sharinga ate era nga okulaba nti tolekebwa mu nsonga zonna zonna zetugezako okulaba nti tukutuusako naddala ezo eziri mu kisaawe eky'ebyobuvuzi olunaku olwaleero tugenda kuba twogera ku omukulu amanyikiddwako nga georgi musisi ng'onoyeegulidde erinya oluvanyuma lwokuba nti noy'omu kwabo abali ku ttiimu y'abannamateeka mu kibiina ekya national unity platform omukulu ono okumala ebbanga kati tulabye nti no azenga ayamba abana bekibina kya nup nadala abobetagisa obuyambi muludda olwamateka era agendadde addala bulungi okuba ntino akola omulimu ogwo awo omukwabo abantu betuze tulabanga agenda maso nokkola emirimu ginn okuvira ddala mumyaka ja202 era nbanga yegatta ku kisinde kya pp powe ay omubaka shamimumalende era okkakana nga oluvanyuma lwemirimu emirungi geagenda maso okuba ntino akola banna kibiina ab'ekibiina kya nup ne bagenda mu maaso nokumwesiga ne kadi yabwe okakana nga yesimbye omukalulu komwaka gwa202 era bwatyo nagenda umaaso okuba nti no afuuka omubaka kakati no okusinzira kutyaensonga bwezizenga zitambula kiteberezebwa okuba nti no omukulu ono george musisi ayeomu kwabo abali mukwambukira ddala amadaala era nga yomu kwabo abesigibwa abekibina kyationaity platfom era nga ne bannauganda batandise bulungi nnyo okumutegera okusinzira kw ezo engambo z zenatuwulira okusokera ddala omukulu ono kibaddenga kiteberezebwanti obaoli awo agenda kuba yesimba kukmbtndbymkono okbarl okusina knfmioomp gwetubodekbnfunaomukuluono kyategerebnya amukira niipality ate ayinzaokubngendakwsma unju anda kakati agali kuoindia g fenafena tumanye bulungie anda abutya bwagenze maaso okuba nti noakola mu palamenti y'eggwanga erya uganda kiki akyayayongedde ku by'obufuzi by'eggwanga lino erya uganda wabula ssaawa zino ensonga ziyimiridde zitya ku ludda lwe gweakyekumiddeku mukutugawa point media ug ensonga eno gyetugenda okuba nti notukuba mu ttooki y abaffe ab'ekibiina kya nup banaaba bateeka akazeto ku sse mu jjuŋŋanda oba ensonga ziyinza okucyuka mujukira ntino semujjuŋanda ali mu kibiina ekya fdc ekyagenze maso okuba ntino ate kiyiibwa okusinziraku fdc eyekatonga newankubadde ya fdc eyanajamba bagamba nti ekibiina kyabwe kyekyaliwo bulungi nyo saawa zino asemujuganda awamu ne bannaaba esaidi yekatonga bali mugenda mumaaso nagezako okulaba nti bakolawo ekibiina ekipya era nga processi yatandisedda wabula ekifo kye nga omubaka owakira munisipality chiri cf era ana asobola okuba nti akomawo oluvannyuma lwakalluka omwaka gwa 20 abire mu nkaaga obneda byonabyona tugenda kuba tubikuba mutoki tugende mumaaso nokulaba butya ensonga wezitambulawabula te atoze tulaba ntino esan znno omukulu alex ho mafumbiro adeputy spokperson wekibina kya nup anaye agenze umaso nokgeza okulaba nti akuba ebituli amuonse mujuanda era ngaategeza nti omukwabo abali fable kuludda oluvuganya ament ekinmaokyongera kukosa abo bonabona abalimuoposition byonabyona tugenda bitubitunulamu genda maaso obere ngaosabsribenga liki nga sharinga komentinga atubere nga tutambulira wamu agwali ku point media ug njagala nsooka enkozesa so omukisa gunno ngensonga zino tetunazigendamu zonna zonna nyongera okuwanjulira haji abdu omusomi weduwa omukulu nakutegeza nti wonna wonna weosinziridde koberengaoliwabweru weggwanga erya uganda tosirikira kizibu kyona kyona genda maaso obere ngaomutukirira aberenga akuyamba gwesente nga zabula emirimu berenga ga omukonako ku namba eno oba senakindi mwezako obaka obwa whatsapp ajja kuba akufuna bulungi nnyo e namba eri 0752 447 156 ye hjj abdu omusomi wedduwakati sokka tufuna akalango kano katono nnyo ate n'oluvannyuma tukomewo okweyongerayo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu amanya neddoboozi agi abudu omusomi w'edduwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye naoba oli bweru waggwanga emirimu gyakucankalanako jyangukusomere ku dduwa okuva edda nedda edduwa zabaawo eduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebaddeekwesibyek eksibyeko akanyaaga nina ekyoto kye nsobola okukumira ulwadde oli bweru waggwanga nga toli ku mpi wano n'ofuna omukisa ogwonabwe n'osomerwaku kudduwa nga nkuteddeko n'akabaani alla ajja kukusaasira ajja kukwanukula kuba ku nnamba yange yessimu zu75 2 44 mu7ane15 6 ne kuwatisapu kwendi mupeereza obubaka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wali ku point media ug mukiseera kyekimu njagala okwongera okujjukiza ababf sume oba aba Bright future international hospital okuva mu ggwanga erya usa abakulu bano bakutegeeza nti dagali liab balikola mu byabutonde era nga balikolera mu ggwanga erya usa nga litukagana n'omutindo bulungi nnyo awo nino nebalikaaletaanino mu ggwanga erya uganda nelibera nga ate likuyambako okuba nti likujjanjaba eranjagala kutegeza nti bakutegeeza nti bakola akunsonga mu bana abato bakola kunsonga mu bavubuka awamu nemubakadde oba abazeeye ate era bakola munsonga ezabakyala nebakolane ku nsonga ezaba abami era gwe wenna wenna ali eyo nga olumizi bwomugongo gwe omusajja nga amanyigeksajja gabula gw abadde afuna obulumi ngaoli mukufuyisa gwalina omusayi ngaoli mukufuyisa ate era ngaoli mukufuyisa buli kaseera bakutegeza nti bagenda kuba bakwasaganya bulungi nyinzimu kunsonga endala azebagenda umaaso nokuba nti nobakwasaganya kuliko ensonga nga preseue dabets oba kiyita e sukaali ensonga ez'omukisenge mu basajja awamu ne mu bakyala ensonga ezamagumba obwongo awamu n'omutima ababfsuma bakutegeeza nti bakola nejeno ful board chakp okwekebejjaki ekibadde ekikusumbuwa awo nonoolyku ogenda mu maaso okuba nti noofuna obujjanjabi anga otegedde bulungi nnyo ki kyolina okujjanjaba ginawena ayagala okumanya ebisinga wo osobola oba kubirako ku namba zino wamanga obasinakindi anooweerezak akola appointment n'omusawo awonno n'olyoka ogenda mu maaso okuba nti no ogenda okubasinkano enamba eya airtel r0700 3431 54 ate enamba ya mtn er0789 90 4444 basangibwawo ku kampala road greenland towers opposite bank of uganda abonno abe ba bf suma oba bayita ababright future international hospital kakati nga tuze ku nsonga ez'omukulu George musisi awamu nehonoyobosse mu juŋganda abenkutegezezako nti ensanji zino okusinzira ku ngeri ebintu gyebitambulamu kirabisa okuba nga omukulu ono asawa yonayonna bannakibiina kya nup bandi muwakadi okuba nti no yesimba mukifo ekya kira municipality nga bwenkutegezezako nti gyebuvuddeko akyabadde kirowolezebwa nti obaoli awo omukuluono agenda kba yesimbakunzbakireke nga naye munakibina kyaton fblana naye anganmjuanda era nawo bamazeko ebbanga eriweerako mubukulembeze

alugwamu okumuteekako okumuteekako george musisi kinamujja mukifo kino oba nedda wabula okusoka njagira tubere nga tutunulira butya omukulu ono aonbe semjju anda bwagenza umaso nokuba ntino akola emirimu ge semjju yasoka kubeera munamawulire era nga ebiseera ebisinga agenda maaso nokuba nti no awereza oba aripootinga ku politicis weggwanga erya uganda wabula oluvanyuma yagenda maaso neyegata ku kibiina kya fdc mumwaka gwa 201wyasoka okwesimbawo nabera nga agenda maaso nokufuuka omubaka wapalament okumala kati akineno nga kisanja kya kusatu onayobose mu juganda y'omukwabo boosobola okulowooza nti oba oli awo abe ba siniar leaders abaliku ludda oluvuganya gavumenti olw'emyaka gyamaze ate era oba oli awo aneembeera gyagenze maaso okuba nti no akwasaganyamu engeri engeri gyekwasaganyamu wekituuka kukwogera ebintu ebyenjawulo naddala ebyo ebiruma abantu onebose mujuganda yomukwabo ababaka bapalamenti abannayuganda agwe bagendededde amaaso okwesiga olwensonga nti ebiseera ebisinga avuddeyo n'ayogera ku nsonga ayiziruma bannayuganda naddala ng'ayitira Amugezako ko kulaba anti ga government ya mwami mu 7 mu 7 kennyini awamu ne family awamu ne bichamu ebigena maso nokuba anti no bikolebwa omukuru mwami mu 7 ate mu kaluluko mwaka gwa 12 abiri mu gumu abantu banji nyo abali basubira nti oboli aho no ebose mu ajja kwa ku kibiina cha national platform era mwaka gwa 12 abiri otwala abantu abawedera ko dalana dalaba abava mu DP bagenda mu maaso nebegatta aku kibiina ekya nup wabulayo semujjuŋganda ekyo teyakikola yasigala bulungi nnyo mu kibiina kyo ekya fdc newankubadde eno waali waliyo akatyabaga oluvannyuma wa ditr kizarbesige okuba nti no yali yakavaayo naasigalayo era okkakana nga awangudde obubaka obwa mp mukira munisipality semujuganda mukalulu ako oluvanyuma lako lwa lwa kalulu aka ko makagwa 12 abiri mugumu twamulabanga yesimbye oku bwa speaker atena mu kisera chechimu ani tulabanga abamu abagenze maso okutegeza nti oboli awo ali mu kukozesebwa okuba nti no bali ba garanti semujju uh, oboli awo tagenda maso na kwesimba oku chefecho okusinzira nti honorable beka kadaga na yacha yali achali uh, yali acha yagala okubera mu chefecho eranga bana Uganda balowoza nti oboli awo ye muntu acha asanide wabula byonna byonna si wa ebityo ebyagenda umaaso a okuba nti no bikola era okukakana nga ajjakoboolanya ekisokera ddala ayesimbyewo era nawangula mu kamyufu ka nrm naabera nga afuuka sipiika wabula ate oluvanyuma weyagenda maaso a kuba nti no ava mubulamu bwensi awo omucyala spiiker nitamong naagenda maasoba okuba nti no agenda mukifo ekyo kakati mu mwaka gwa 2023 ngaebyo byonna byonna bimaze okubeerawo semu jjuŋganda mu kibiina kye kya fdc yavaayo n'ategeeza bannayuganda ki ekyali kigenda mu maaso munda era ki kyebaali bagezaako okulwana ng'ono yategeeza nti essente za mwami museveni zaali zimazedde okuyingira ekibiina kya fdc era nga ziyitira amubukulu okulina ndala mafaabi awamu ne patrick am riat oboy era nga zina eno zakozesebwa mu kaluluko omwaka gwa 2021m mugezaako okulaba nti no abalina engeri gye bayinza okunafuyamu ebibiina ebirala naddala ekibiina ekya nup arobert kyagulanyisa entamu eyali aleese amasanyalaze agawererako ddala wabula omukulu ono ate yagenda umaaso nakuba nti nno ate asigalayo era okukakkana ekyekatonga nga newe buli kati abanaeno tebagenda nga amaaso kuba nti no balina engeri gye bateseganyamu okuzzaawo ekibiina kya fdc era semujjuŋŋanda agenda kuba ate atambula n'ekyo ekibiina ekipya ekigenda okukolebwawo eriyasirukwago awamu ne dkr kiiza besigi wabula mu mwaka gwa 2023 nga guggwako mu novemba twafunako ripoota ezali ziraga nti honerebose mu jjuŋŋanda y'omu kwabo abaali bayitiddwa ku kitebe ekya national unity platform ekipya emakedere kavule nga wekyali kigenda okuggulwawo era ngaono yali alina kugendera ku ttiimu a okwali dir kize besige okwali kaija awamu ne eliasi ruqwago load meyer wabula ono teyansobola kuba nti nnagenda oba oliawo olwensonga enzimu oba endala akino nno kyaleetera bannayuganda okulowooza nti awo omukulu ono oba oliawo tali ku luddalulungi olw'ekibiina ekya nationalnity platfm era tuzenga tulaba nga waliwo nebiseera ebimu wagenda umaaso okuba nti nno ate abakuba mu ttooki ira okukakana nga alabisenga oba oliawo atakkiriziganya nabo kakati newankubaddeko nebose mu juganda muntu w'abantu era bagenzi amaaso nokuba nti no bamutegeera okumala ebbanga eriwererako ddala wabula ekisookera ddala tolabye nti no mukaluluk'omwaka gwa 202ktegatakunup ate era newano ekyabadde kisuubirwa oluvannyuma lw'okuva mu kibiina kya fdc nti oba oliawo agenda kuba abeegattako era tetulabyewongeri yonna yonna gyeagenze maaso nakuba nti no akwataganamu n'ab'ekibiina kya nup wabula ensonga zakyukidde wanookuba nti no akisuubirizibwa okuba nti georgi musisi munnakibiina kya nup ayinza okuba nga agenda kumwesimbako essaawa yonna yonna era nga mukalulu ka b226 yandibanga ono agenda kukweebwa tiketi y'ekibiina kya national unite platform musaga emyezi nga musanv emabega eyasobola okuba nti no ayitegezebwako bannauganda eya sipiika nitamn awamu ne mathaasi mpuga mukigambibwa okuba nti no abakulu bane eno babadde nga batwalaganya sente y'omui w'omusolo onabose mu juganda y'omu kwabo abaali basuubirwa okusinzira ku butya bwazzengaayogera ku buli bwenguzi okusinzira kubutya bwazeayogera ku malya g'ensimbi naddala mu gavumenti yamwami museveni awamu ne mu famire yamwami museveni wabula ekimuku ebyo ebyewunyisa bannayuganda n'okutandika okuba nti no bamukubamu ebituli ekisokera ddala kwekugaanokuvayo okupuresi inga oba okuteeka akazito aku supiika wa paalamenti omukyala riht honorable anit among nge ategeeza nti tasobola okutandika ate kunyiga mukama we naddala nga yamuwa omukisa okwogera kufula ya palamenti awamu n'ebintu ebirala ebiringaebyo kino nno akyawaliriza bannauganda naddala abo abali benyigidde mu hashtag uganda parliament exhibition okutandika okunoonyiriza awamu nokukuba tochi mu honorable si mujuganda ngalawo bunno aoluvannyuma nekizuula nti oba oli awo y'omu kuabo abafunira ddala mu trip eziwebwayo abeziweebwao ababaka ba palamenti mu kutambula okugenda mu bifo ebyenjawulo era nga spikar nitemog yali era mu mitambo gyokuba nti no agaba trip ezo kakati no ahonebosemujuganda yasabye bwe bannayuganda abawererako ddakumikutu emitimbagano avaeyo yenyonyoleko ekintu kyeyategeeza nti yaalowooza ebyo byonna byonna eby yali bigenda mu maaso ku paalamenti waliwo eyabiri emabega era nga gavumenti oba sitaete yegenda mu maaso n'okuba nti nno eteekamu amaanyi awamu nesente okulaba nti palament erumbibwarokakana kahonrebose mu juganda talina kyagenza maso nkuba nti no akola ku nsonga za sipiika anit mong awamu n'ensonga eziringaezo wabula ate ku nsonga zamathayasmpuuga nazo zayongeredde ddala okuleeta akabasa ku saidiya honrebose mu juganda oluvannyuma lwomwami ono okuvayo nakyogera lwatu nti ajja kuba ina ngeri yonna yonna gyagenda kunenya honbomathsmpuga newankubadde neyekenyni amwaka gwa2023 yavayo ntegeza nti no mukibina ekyo ekya fdc nanmafabi ne patrick amrto boy bali batotte sente zamwami ms okusinza kuba nakibina kya nup bavayenebategeza nti ensonga eyo ym n nbomathsmpga geyali yenyigiddemu wabulase muuanda a bnga agenze maso nkuba ntinobayita mubintu bingi nyo nadala kuludda oluvuganya gavumenti mubyobufuzi byeggwanga lino eryauganda bannayuganda nebewuya lwaki ate muntuym agenze masokba ninebangayonaynaadalanalikuluda oluvuganya gavmenti obulamuwe bona agenze maso nkubaok okunya awamunkutka akazito kmwami sen awmunegavumenti y muenda masokbantnyakola eronensonga eretedde bannayuganda okkuba ebituli muhonere bose mu jjuŋŋanda okkakananga ensonga oba oli awo zitandise okuba nti nno zimutawukako wabola bwe tumulaba aty alabika okuba nti nno muggumu nnyo era agenda maso nokuba nti no atambuza ebyobufuzi ngabagenze masonkuba ntn akikola a zino ekiri mukugenda maso erabubutambbetulaekumiutu emitimbagano bwebwa alex wis mufumbiro putypperson owekibina kyationa it platfm ngenda maso nkunwmukubat mnbjadaebuvude aandayagenda maotgza n soa zn ezreda maso twamba n omukulu a lead of opposition alina okulondebwa obulonde bwe oba kye bayita okukubibwako akalulira nga aba kabali ku ludda oluvuganya gavumenti babalina okugenda umaaso nokuba nti noobakikola richard rom yavan neyeemulugunya nti ab'ekibiina kya nup ate bagenda mu maaso nakuba nti bakola okubuuliriza akwani gwe bagenda okulonda ku bwalid of opposition ekintu richard rumu kyagamba nti kiina otekebwako kakati no ekintu kina eno semujunganda ya yavanye naakikakasa ngaagamba nti bo mu fdc gye n'omugesya muntu bwe yali agenda mu maaso n'okulonda omukyala winni kiise nga leader of opposition yasooka kwebuuza ku bibiina ebirala eby'enjawulo nga dp upcgema awamu n'ebibiina ebirala n'ategeeza nti bo ab'ekibiina kya nup a tebaabuuza ku kibiina kyonna kyonna webaali balonda mathaas mpuuga ate era newebaali balonda ajowel sinyonyi ekintu alex wois omufumbiro akyeyavuddeyo okutegeeza nti nohonebose mujuganda amu butuufu obwoliawo yandibadde ayongera okukuba tooki awamu n'okutunulira ensonga zaabwe nga bo ab'ekibiina kya fdc era ng'ategeeza nti bo taobolanabaaba nup tebabolakuba nttebalabirak ebyo ebrtfdc okusinzira nti nmjuandakenyni yavayo nlabisa abantube kyoka te ekitukakyokuba ntino alaba esob ezbalala ku mwanjo ekintu x ifr kyalowoza ntino sikitufu kakati nga tutuse kunsonga eyamunamateka gergsina bwentegezeak nokuba nti no adda mu bitundu bya kira municipality era nga bwe twategeddeko ngino gyebalumbidde n'omukulembeze w'ekibiina kya nup robert kyagulanyisaentamu ku lunaku olwokbi mu bitundu ebya bulindo george musisi nga bwe nkutegezeza nti emirimu gyabadde agenda maaso n'okukolera bannakibiina kya nup abantu abagamba nti no bali mu straggle era ludda olwabantu gisobodde okumufunira obuganzi era okukakananga abantu bangi nyo abagenze mumaaso nokuba nti no bamutegeera omwaka guno nga gutandika twafunako narepoota eziraga nti omukulu ono yomukwabo abaali baweredwa oba yomukwabo abali basuubirwa okuba nti no bawebwa obukulu ku lgo tim eyekibiina kya nkiwabula nagenda mumaaso okuba ntino awoobuvunanyizibwa obwo abwesamba ogenda maaso nokuba nti no agezaako okukola ebibye awamu n'okuzimba politica kariya ye kakati no saawa zino akiteberezebwa okuba nti nno mu kalulu k'omwaka gwa 226 george musisi yandibanga entebe eyakira munisipality agenda kuba nti no ajyolekera wabula nga bwe nkutegezeza mu kusooka nti kyabadde kisuubirwa okumala ebbanga eriwererako ddala nti agenda kuba yeesimba ku honrbo bet namboze bakireke okusinzira kutya ensonga bwe zizzenga zitambula honb bet naboze bakireke eyava mu kibiina ekya dp mwaka gwa 202neyegatta mu kibiina kya nup ng'abalala bonna bonna aba dp blok abaasobola okwegata ku kibiina kya nup naye enambooze y'omu kw abo ababadde bakubibwamu ebituli era nga bakubibwamu ttooki ebiseera ebisinga wabula en7an zino omukyalon alais okuba nti nno alikludde giolw'obukulembeze bwekibiina kya nup oluvanyuma lw'okuba nti nno values ate tumulabye nga agezaako okuteekawo embeera eraga nti oba oli awo ali kumulamwa era ku nsonga ezo ezitaambulirwako nup okkakana ngaoba oliawo awo enkyukakyuka weesoboledde okuba nti nno ejja wabula ekyebuuzibwa omukulu george musisi anaasobola okuteekawo okuvuganya okumala kuhonerebose mu jjuŋŋanda gwe tuzze tulaba nti nno ebbanga erisinze mu politicol caria ye ng'ali kuludde oluvuganya gavumenti asobodde okuba nti awangula akalulumu buli ngeri yonna yonna neweyagaana okuvaayo okwegatta ku kibiina kya nup nga omuyaga ogwa nup genze maaso nokuba nti no gubeerawo mu kaluluko mwaka gwa 2021 oba okusinziira ku ebyo byetuzze tulaba mu kisanja kino oba oli awo kyoyinza okuyita ensobi onebose mujuganda zaakoze okusinzira kubamu ngaebandikirabye georgi musisi ana asobola okumujgjawo ku ntebe ey'obwa mp mukira municipality genda mucomentection oba sobole okuba nti nowaayo endowoozayo nga bulijjo tera okuba nti no tekikola wabula gw ali ku point media ug mu kiseera kyekimu jakusaba teweerabira oku subscribenga ku likinga ku sharinga awamu nocomuniti nga osobole okulaba nga tutambulirwamu nga nkwerekereza anjagala nku mbere nga nkujjukiza hajj abdu omusomi weduwa wonawonawooli wonawonawoosinzidde newobanga tuli mu ggwanga erya uganda hjj abdu agamba nti eo tekikugana kuba nti noomutuukirira ku nnamba eegyolaba ku sqrinio eri0752 447 156 mukiseera kyekimu osobola okuba nti no ateera ogenda maaso nokuba nga omukubirako oba omweziobaka k whatsapp okumutegeza ensonga nga gwe wenna wenna alina ekizibu ekyensimbi ekizibu ekyomulimu abudu akutegeeza nti ajja kuba akwasaganya abulungi nyo mukiseera kyekimu yongera okujukiza ababf sumaoba baita bright future international hospital okuva mu ggwanga erya us abakulu bano bakutegeeza nti wonna wonna wooli abagenda kuba bakuyambako okuba nti obakujjanjabakyolina okukola obukozi kwekwata essimu obere okola apointment n'omusawo obere obasisinkana era bajja kuba bakuyamba akubakutegeeza nti bakola ku nsonga mu baana abato abavubuka awamu n'abakadde bakula ku nsonga ezabakyala awamu n'abaami era gwewenawena alina ensonga nga pressre ousers diabetes oba kiyita esukaali ensonga ez'omu kisenge a ensonga ezomutima amagumba oba ensonga ez'obwongo ababfsu bakutegeeza nti bagenda kuba bakolako bulungi nnyo abakutegeeza nti bakola nejeno badchkp okwekebe ejjomubiri ki ekituufu ekikuluma awo nonolokgenda umaaso nokuba ntinoofuna obujjanjabi ngaomaze okutegeera bulungi nnyo kiki kyojjanjaba ayagala okumanya ebisingawo soolwoba kubirako ku namba zino wamanga eya airte e07 Ah, sorry ya artel eri 07003431 54 ate ya mtn it is 0789904444 we ba bf suma basangibwa ku greenland towers opposite bank of uganda kambagalize olunako olulungi mubere bulungi era mweraba